kati batusuubiza nti enkya tugenda kugifuna kubanga wabaddewo okweraliikiriza nti esobola okujja ng'ekeereyo tube nga tetulina budde oba okuceekinga okumanya nti wano waliwo ensobi oba waliwo ensobi. Kati engeri gye batubudde nti enkya tujja kubanga tugifunye tugenda kulinda okutuusa enkya. Tugifuna tutandika okukola ekyetaagisa okukolebwa okutegeera oba efaanagana naki ne information nga bwesaanidde okuba polling stations zonna zetunaaba nga tuceekiriza. Ekyokubiri waddeko obweraliikirivu obugamba nti bino ebyuma ebikozesebwa bisobola okukozesebwa obubi nga Kenya bwe kyaba. Naye batubuulidde nti bino ebyuma ebigenda kukozesebwa wano byo byakukozesebwa we bakubira akalulu wokka. Ekisooka tebikolera ku internet. Ekyokubiri tebikozesebwa okusindika results ezivudde ku polling station. Ezo results zigenda kusigala ku PR form nga bwekozesebwa bulijjo okumala okubala akalulu bwe bayingiza ku PR form awo system tebagenda kusindika ezo results kuyita mu ezo BBVK ezo PR form zaawo bw'oba ozifunye okakasizza kiki ekivudde ku polling station eyo. Ekyokusa obutatutegere kibaddewo mu ggwanga ekiri mu tteeka kigamba meters 2 zimala okubaka beera meters 2 ku polling station. Wonna wengenda bambuuza nga candidate kiki ekituufu tuwulira ebintu ebikoonagana ekimu ekibadde kindeese ono babuuza. Twogere tutya tuddemu tutya abantu abatubuuza tubabuulire nga bwe kiri mu tteeka oba tubalimbe. Kati baŋŋambye bagenda kuwa statement bakumu electoral commission eweereza clarity ku nsonga eyo. N'olwekyo ekyo nja kukirekeraawo okutuusa statement ya electoral commission bw'enaavaayo gye tunaayogerako kubanga nze ndi muntu ayagala kugoberera etteeka. Etteeka weeriri tulimanyi naye ekizibu waliko abawadde boogera ebintu ebikubagana n'etteeka tubadde twagala tutegeera obulungi katulinde electoral commission ebeeyo ne statement tulabe clarity gyeneevaayo nayo. General, maybe another issue that I would like you to comment on. Achali mu Luganda. Okay. Jeno mukuyingira wano bade bakugambye nti oddeyo akulira akakiiko taliyo. Not until we insisted. System zina tambula zitya. Mbadde mbagamba nga chairperson w'akakiiko. Mbagamba chairman w'akakiiko si akakiiko. Kubanga bw'abanga taliwo office esigala. Kubanga ffe twagala kusinkana ne electoral commission. Chairman bw'anga waali oba ne bw'abanga waali ng'alina ebintu ebirala bimukutte ye n'adelegatinga wadelegatinga gwe tusinkana naye tumuwa ensonga baziteesaako batukola ki ne batukiza ki ensonga ze tubadde twogerako. Kirungi tusinkanye ne commissioners ababiri era balina obusobozi obutuusa ezo ensonga okabona baziteeseeko ebimu babizzeemu olwaleero kye kirungi era tujja kulinda tulabe ebinaavaamu. Okay, then in English now. Kubanga naffe waliwo candidates abamu abaali bakuddemu ekizibu ng'ekyo. 21 twalina omukyala yagwa mu kizibu ng'ekyo ne bamukola ki ne bamusalamu register. Mu mulundi guno waliko abantu baali baliko okusala enduulu tubadde ne mu contact ne electoral commission. Abamu ne bakola verification ne batagenda mu maaso kukola ki okubeera bakandidate. Naye nga bangi ekibaddewo ekyo ensonga ez'etteeka okulaba nti tusigala nga tulwanirira okulaba nti kati ne mu mateeka ebintu ebyo bikyusibwamu ate n'emisango egigenze mu kooti
kooti katusube nayo bajja kuba abalambulu kuba abeesiimu basalewo mu nsonga ezimu ezizze ebyo biwanvu bintu bizibu by'amaanyi eggwanga lyaffe bizibu byo bingi waliko ebisobola okugonjoolwa kati waliko bye tujja okugonjoola nga tusigala nga tulwana okulaba nti ebintu biteekebwa mu ki mu ngeri endambulu. Okay. And so come 15th January. Abantu abannayuganda bonna kubanga waliko abantu abaweddemu essuubi, waliko abantu abalowooza nti akalulu tekalina makulu, n'olwekyo ebyeyonenera ebiseera okuba eka gye babeera ogenda okuwaka. Tulowooza nti buli munnayuganda alina akuwaayo aveeyo akuwaka. Ne bwe tuba nga tulaba nti waliko abamu mu Uganda abatayagala akalulu ak'amazima, akalulu abagezaako okukapa nakati waliko be tumanyi abajja kugezaako okukola kiko. Buvunaanyizibwa bwaffe okulaba nti buli muntu yenna avaayo n'agenda nabo. Kubanga tulina entalo za mirungi ebyo. Waliko olutalo abazungu lwe bayita psychological. General Museveni kyakoze emyaka gino gyonna kwe kukutula abantu mu bwongo ne bagwamu essuubi nga kyayagala ekyo abantu ebintu babiveeko, abasinga obungi bagwemu essuubi bagambe nti bino ebintu tebisoboka, tekuliko ngeri gyosobola okukyusa. Kati bw'ogenda n'okuba akalulu ne bw'oba ng'olowooza nti bajagezaako okukapa, ne bweba nga bakabbye oba owangudde olutalo olusinga obukulu, okulaba nti n'oli abadde ayagala akukutule okugwemu essuubi okumulaga nti ne bw'akola kiki kyonna ekintu ky'ataasobole kwe kuyingira mu mutwe gwo n'akunafuya n'ogwamu essuubi n'ogamba nti bino mbivuddeko. Kubanga olutalo olw'ekika ekyo teruli mu bya politics mwokka, luva mu bintu bingi ku nsi kuno. Omuntu yenna ali ku nsi kuno, entalo nyingi ze tuyitamu eza bizinesi, eza ebintu by'okugezaako okukola ku nsi kuno. Omuntu yenna kyasaanidde okusalawo ku nsi kuno, kyonna ky'olwana nakyo laba nti tekikuwangula ku bwongo. Waliko ebintu ebitulwanyisa ku nsi, ebimu si bantu abatulwanyisa, ebimu biri mu ffe. Waliko osobola okuba ng'olina omuze gw'oyagala okukola ki, okuwangula. Bw'ogezaako n'ogwa, bw'oba nga toyimuse bukuwangula. Bw'ogwa ne bw'ogwa emirundi 2, 3, 4, 5, 6, 7 n'osigala ng'oyimuka, bwe lukuwangula olutalo. Osigala ng'oyimuka ozimba amaanyi mu ggwe, amaanyi ag'omu ndowooza ne mu mutwe gwo, era ekyo ekibadde kikulwanyisa okiwangula. N'olwekyo abantu abagenda mu kalulu ne balaba nti mulimu ebizibu bingi, babba akalulu n'osalawo nti bino biremye, oli aba akuwangudde, oli ali mu nsobe, abeera mu nsobi n'akola ebintu ebikyamu, aba akuwangudde kubanga aba ayagala obiveeko owanike emikono. Naye bonna bwe bajja abantu 42 abaawangulwa omulundi guno gwagwa, abantu 42 baabivaako, ate ng'oli omubbi kyayagala nga kyekibaawo. Naye baba akubbye mulage nti asobola okukubba, asobola okukukwata, asobola okukutta, asobola okukola kintu kyonna, naye taakuwangule mu ki, mu ndowooza. Taakuteeke mu kifo kyayagala ogendemu. Omuwangule ku lutalo olwo naye akitegeere nti kale ne bwe mba njagala kumubba, naye kino ekyokumuwangula mu ndowooza kinnemye, n'amanya nti omuwangudde. Njagala Abannayuganda ffena tutegeere ekyo. Entalo za mirundi mingi, ebintu bye tulimu, mulimu olutalo lw'okuteeka akalulu mu kabokisi n'ekinaavaamu. Waliko olutalo olw'okulaba nti oli akulwanyisa takukutula mu ki, mu ndowooza gy'oba nayo, ng'abo baakutudde n'abagula n'essente ng'ogula enkoko mu katale. General, English version of the discussion. One of our candidates in 2021, now it's been rampant. It has been an ongoing struggle. One, how the courts decide the cases which I brought.
who wage is the will of God and the same group takes over, like if you take over, to streamline that system. The other way, if you don't make it, to continue the struggle to ensure that laws are amended and that they are so clear that nobody can manipulate. Okay. And then the other one was, how prepared are you for the election come 15th January? And There are still 2 weeks. Someone said a week is too long in politics. There's still 2 weeks. It's still a struggle until 15th, and the outcome, I can't say. We know that those in government, terrified by the environment, terrified by what they read on the ground, we know that they will want to do everything humanly possible to make this election. Nevertheless, we can't give up. This is our country. But for the 7 million people, we must fight. We must also show them that whatever they can do in physical terms, but there is no way they are going to manipulate our minds to surrender. That's why I'm asking the 42% who didn't vote last time to come out and vote. Don't do things which satisfy the one who fights you, because that's what they want. That's what they call psychological. Do a number of things, create fear, create uncertainty, so that the people surrender and say, you know what, there's nothing which can happen. And therefore, you tolerate what should not be tolerated. You normalize what is abnormal. It works. It's used by all authoritarian regimes. And the first step of defeating any authoritarian regime is to ensure that you don't surrender at the level of the mind. thank you. Thank you. About voter verification machine. Yes. One, it won't be operating on the internet. It is used on site, and it won't be used for sending results to the Central Electoral Commission tally system. So if that one does not happen, what would such machines be used if the results are not different? They are trying to immediately to do verification as who votes. For example, to ensure that the person, for example, they are trying when they've been voting for who are there. Yes. Now, if that person has not put a fingerprint on that means they cannot vote. To close the loophole. So how will like you that. track the results from the or rather from the polling center? Yes. And those ones that The DRA form. at the electoral commission It's going to be- center, it's going to if be they are not going The DRA form. or not, yes. The DRA form. The DRA form remains now the instrument that would be depended upon